Senyonyi. Dini rubwa saba yafudeyo na agamba. Honorable Yoweri Senyonyi yali daka wumbi kalamba mwe milioni lusanvu. Honorable Yoweri Senyonyi mu responding na atwala dini rubwa saba mu koti. Nze kulwange sina yo politician gwentira yo mukono gwempakanira. Na ye bigambo Yoweri Senyonyi bimwononekedde. Wo ulirira bino emboze ewambye social media ya mukuru oyo okulya kawumbi kensimbi kalamba. Novu kadelu sanfu za Uganda. Oyono ye lead of opposition. Era ya koze chamanyi. Okuruwa nyisenguzi mu parliament. Elanga wawulira bino. Mpuga amuwanda lulusu. Kubanga era yalemedde ku mpuga. Ndisoko zeye bitano bino. Tulioke tuddemu tukwatagane nga abo Uganda. Abana bagamba. Jolemedde ku mpuga. Na yati na ye baku wakawumbi ya kamu novu kadelu sanfu. Ani ya sasa nyamawulire gano. Aga Yoweri Senyonyi okulya akawumbi n'obu kadolu sanvu. Yali munnamawulire dini lubo wa sava. Dini lubo wa sava kutuwa ulida kofene mabega. Nga yewe lukube ni upyo jiteka kutaka. Ila natugama ntugu natukilo gumu kaa ganga lumu. Eni upyo jakube sigaza ya waka mparlamenti. Abali kumulamwa ngaba satu obaba na. Uwa ulida bino. Eni upyo chai miride. Kati afuru miyamawulire gano. Nti Yoweri Senyonyi na yeye alia. Kubanga bana eni upyo. Oyogubadiba ina mwesubi. Na inge bitufu, oinzo kukiriza anti aga maulide matufu Yoweri Senyonyi yali ya. Oba, eyabide etebigambe ebyo, yali ageza kutukiriza mission ye, jeyawele yokuluwanyisa NUP. Byonna, tubiri inze kubanga, eyafulumiza maulide, obudde buno yatwaliddwa dda mu kkooti z'amateeka abitebye. Dini rubo wa sava, ne Honorable Yoweri Senyonyi. Dini rubo wa sava ya fudeo na agamba. Honorable Yoweri Senyonyi yali daka wumbi kalamba mwe milioni lusanvu. Honorable Yoweri Senyonyi mu responding na atwala dini rubo wa sava mu koti. Nze kulwange sina yo politician gwentira yo mukono gwempakanira. Na ye kibuzo kyenneebuuza ani angamba. Kubanga bobo ndabula kitegezo banga ayagala neetereze. Kati ate uyagala otya netereze. Nga ate walaira n'okulaira n'ogamba nupo ogenda jiku bojiteke kutaka. Obo otegera. Obo kategera. Oja uunza abantu abataina bwongo. Na ya kufaba ino bwongo. Tutandika okugamba ndia kati onatu agaddeko cho kutulabula. Kubanga Honorable Yoweri Senyonyi wabaya lia sendeza Museveni. Waino kubawa obi atukiriza. Nga biyamba Museveni. Kati gwedini rubo wa sava. Omu wakizi wa Museveni, oba akolera Museveni. Ato joto tubulire. Obo shigera. Beka mbabulireko. Tetuba angakoba sibu. Goyo mvuka tavaa kadifu. Nse infakti mulaba angana mulalu. Nse neunya nama mutekinga serious. Yes. Na ye Honorable Yoweri Senyonyi move je ya koze. Okutuwa alaka saji yako mkoto. Eyo move utufu. Sibu akubanga anti. Mu government ya Museveni wenka nyabuge enda kuja. Wabula, wekana alemo okuleeta obujulizi. Era kijasiga lachi provinga. Honorable Yoweri Senyonyi. Nti taina sendezi yalia. Obo ntegea. Yes. Nze government ya Museveni njimanyi. Basi indika pressure 24/7. Nga avuma kabaka. Nga awemula kabaka. Awemula Museveni. Awemula ni mchala wa Museveni. Nga wawana chagulanyi. Listen. Webaku wata pressure 24/7. Bamu leta kao mkoti ni bamara ni bamuta. Na ye wali wate ya vuma Museveni. Ne mchala we. Nga tawana na chagulanyi. Oyebamu salile miaka mkaga. Chitegezachi. Njone ya vuma anga Museveni nga wawana chagulanyi. Bariba ina diri. Egezako kutristinge ebigambo byabwe. Ebigambo byo mfubuka. Ndi chagulanyi ya mutuma. Ndi moro kubabe gali ba mutuma. Tewali wachi inza mutu kako. Chechimune vya dini yuko wa sava. Bako la kaza nyuki ba itako. Ngoba tabu lako chakolachi. Chako suza. Katisawa zino. Baga la wakili okuleta muka abasiru mufu. Abasiru batandiko kutuwa lebigambe vyo nge nsonga. O second. Neenda reality. Gwani atubulira. Otubulira mumutima chi. Chi inza kukosa chitia. Kubanga metute geranti. Honorable Yoweri Senyonyi yali asendeza Museveni. Sawa zino. Ba Honorable Yoweri Senyonyi. Museveni ya asawa. Kubanga ya wao Honorable Yoweri Senyonyi abereko ni biatu ukiriza. Kati atemo tumukuba. Bia ewe wate bichatu ukirira. Kati sawa zinani haba agatani. Ebifubuke bimumu bideke. Bigwe daruli ya abyo.
Yes. Atena mwa bagama ndi Yoweri Museveni yakoze chibi okutwala omuvubuka oyo mu kooti. Museveni si yage si ye government ya Museveni si yegendo semba yoku okutwala Uganda. Government ezobwenkanya zijja. Eyawaba emisango. Bali funo obwenkanya. We baba bafutyankibwa mu government ya Museveni ekyo nkikubuulira. Osegedde kubanga